It is the final channel. Be in the know. Nga bulijjo tukuwa wrap up yoru naku nga webadde. Olunaku olwaleero tondabye mu video olw'ensonga nti enkuba e Uganda etonya tolina w'okolera video nga toli indo. Anyway, katandikire ku Shira Gashumba. Shira Gashumba amaze n'addayo ku TV okolera kafifiteke. Shira Gashumba yavaayo n'agamba taliddamu kolera ku TV bw'e Uganda. Orenso nga bukuwa kafifiteke na yama wele getufu na esawe no yenjini. Ndi musanyufo kutegeza ati no NBS After 5. Maze okuwera nga Shira Gashumba jeyungako. Gachitegeza Next Media oba NBS musaini nze okola sheyo. Chitegeza alide bigambo bye. Sente we kubegonza wo amaze naria ebigambo bye. Agenda kuwa akola ne Douglas, MC Cuts. Ye Shira Gashumba, DJ Mase, ya ne Roger. Shira Gashumba, azeyo ku TV. Anyway, ndoza yerichi ejitu sizo kuza mwana mwalono ku TV. Na yenga abawagizi wa Shira Gashumba, ago maulile ndoza marunji nyo, kuba abada signinga contract seze nja ulo, kati amaze akomyewo ku TV. Mkwe yongera maulile amalala, ba aviation, etongo za domestic flights wano buli wiki, emirundi ebiri pa wiki. Ba aviation baba nuza kati wano mba seta aga passporti okulinyo okuveka jansi paka Arua muchimanyi na bagamba siri nyanga kunyonyi na yendo uzanja kolera kuno rihaso mpola mu domestic flight yange egendo okusoka nga mva kajansi okuda Arua mirundi ebiri wiki ba aviation echechikoze tutandise okufuna internal flights wano mugwanga zibadde ondo woza nayenga tezili soko masho. Tezibade soko masho na yendo uza katiba aviation ni keta andise chino na uli laneyo jivasima mafuta bazi imbayo airport. Uja kuwe ranga mbutufu basi, oruge nora basi na rolu menya Uganda onayo nyebe kula kula nye. Katuwe yongere yuma uli la marala. Waluwa chifana nye chitambula ngachira aga omusajja panai omukwano gunyuma omusajja reviri inga erimu charawe oruvanyuma rembaga mbumunaye sirina maguru. Luvanyuma rwembaga omukyala n'etekyanga nasigalanga bali mukwano. Kino kitegeeza nti omusajja ono yagenda okuwasa mukyala we nga goti pastor gye yabadde ayogerako ekyaliko oba omusajja yamugambanga munnaye sijja kutestinga siri wa sampolingi male kukubambaga omukyala n'akigumira simanyi gwali ayo ku final channel ayinza kugumira kintu ng'ekyo. Mwekumye, mudeti nze banga lyo nate mwelia, omusajja kubye mbaga, theni na amala na jaka maguruge na agamba banaye, bwende bwenfana na, munaye tubadde tutwelia, na ya, ino sitoro kujia konga na omuchala na heka pere nyo. Kubanga, wade abantu bambala maguru, kubaka tuwa nungwami ya wadala ganti ya yambala anga maguru wago. Hii, ubo soboro kulaba, kulaba entambula yomuntu, nolaba amaguru engeri jege ubamu, simanyo wa story kula bukozi maulide oba omuchala yali fala nyo wali omukwano gwange yangamba sebo mbosobola okuwasiza omuntu ku simu video call mbozi nga kyekyo kye bakola naye wali ebifaananyi bikulaganga bali bombi ekitegeeza baali basisinkanye kulaba ku muntu bw'atambula n'ogamba naye wali tambula naye kiki. Anyway, the greater good mu story kiri nti omukwano we guba guwangula. Iyo mchala yandi duse yandi gambia haka ngende na ye. Ulaba agumira ona agambo mwami wange yono. Yantade kempita. Mchala batono nye Uganda. Ainzo kugumira woku. Uja konga nechirala. Nga haka wogo mwekali. Haka wogo wekaba amu. Iyo mchala agumira bulimbera kastawa ba waka wogo. Kastawa ba waka wogo. Haka wogo ntegeza obuma. Obuma ntegeza akasente. Ticha rombi. Mwoma wamwenda bufonye. Akasente wekaba au. Omuchala agumira buli kintu. Chalo ono mbutufu. Mzira. Anyway. Nyongela kujukiza ante amawe gano kakutusi wako Mconnect Properties Uganda Limited. Bakafulu wechitu kakulitia real estate. Real estate ntegeza bia nyumba kuzimba poloti taka webityo. Real estate ya wentambulida. Njagala nkuwa magezi gwalie weru kucheyo. Njagala nkuwa magezi ntino. Kiba kirungi nnyo okuinvestinga mu ttaka okusinga okusindika sente bakutegekere olw'ensonga sente zo zonna gye ziri oba miliyoni 10 bw'oba oziguzeemu ettaka n'omalayo emyaka ebiri
no dawa nungato ina wa dechi kumi, you can sell double over triple the price. Eye takedo je waligula, kasitoba ango liguze makuba matufu, Ngamba Home Connect Properties Uganda Limited. So, mwinvestinge nyo, abana banji bambuzi za, zanero sende zange nzikole muchi, sente nzikole chi, nkole entia, mwala ba wano, nabawa story nga waliwe yata mchala we, uruokubanga ya musaba sente zeze ya muteresa. Foba nyo kulaba, nga abantu votoma wa sente kukube raka wo, mugamba gulide mwe chintu, mugamba gulide mupoloti, mugamba gulide mu takache nyizo kuwa. Sengo boguze mu company ebitufu kolaga na nyone bandafe aba Home Connect Properties kwayagale ebyapa okuprocessing le chapa kangamboli neta kalyo na etedidi ko chapa Home Connect ebigoberako kwayagala okuzimba obogule plot elimwe nyumba okukubira plan ye nyumba Home Connect ebikolerako basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamune Opportunity Bank Building level 2 wojjo kusanga Home Connect Properties Uganda Limited oberengo osobola okuberanga nawe we kulakulanya ngomufirika sija suka wano anabawo butikitiki njaba kuba muko karaga kubanga banaye ndodo bakuba muko karaga atenga buraga nabuyimbira mwe. It is the final channel. Katibiri kukamo vari kambo vyange vyampola mbikata kata wenku wana kulira kundongori katinji kuba wozina weku wengoma weku sota sota wozina laba waka kankanya laba waka kankanya laba waka kankanya adambula zina toba munange nyo gano vando galaba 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 Sakala, hey, Uganda, do sakala, hey, Uganda.
Asetula, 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 aset